Nege jo serious nga neshirevu. Ya kwebuzabuza. Mpola mpola gato obuwaya oyitewo. Kwebuzabuza lwa kwanyongera okutegeeza ddala mu abavubuka. Abagala ebyokwambala. Muganda nge Karim Fashions. Nabukera Plaza level 2 shop number H15 H16 wali nyaawo ayamba zaffe abavubuka abalina mu kugundi buli kimu simanyi sweater pant simanyi jean simanyi t-shirt simanyi ediso stocks bichi teka kweno sente ziteke koto sente atobuuzanga sente otekangako buteesi ekyandete Kampala kunoonya sente ate n'okuba essimu obuuza abantu botekeko abaana bano mulalu. Alex yali mukuwa sente yo. Alex ki? Alex Comedy Store. Baida oshimanyi nange nze Alex. Amanya ganga gali ku National ID. Nze Alex. Tetugamanya. Kati Alex akubira gayo wayi. Story mugireke. Alex lanna tasobola kunkubira kati. Ate sinze muntu mutuufu gwalina okubira. Ate gogo muyingidde wali. Sinna muyingira mubuulira mazima. Waliyo mu Comedy Store? Of course awabeera bebe mba nino beerawo. Ekitegeeza gwe muntu omutuufu obutema atema. Alex obuzibu abulina wa ku Rasta. Alex ng'omuntu sikiwaati alina obuzibu ku Rasta. Naye yeebakirako ku saidi enkyamu olunaku olwokubiri. So nendowooza n'azuukuka nga tali stede mu nkola ey'emirimu. Comedy Store yali lwakusatu. Anti kati olwokusatu ekitegeeza aba yeebaka lwakubiri. Okitegedde kati n'azuuka oba nga alina ebimutawaanyaamu n'afunamu some issues naye nga si Alex alina buzibu bwonna na Rasta. Kulikayo mu Comedy Store? Comedy Store twavaayo awakyasinze comedy asesa. Twavaayo twaliyo twanyumirwa. Kye kituufu ekyaliwo okutuuka nga kubeera nga Alex avaayo n'obusungu? Ekituufu ekyaliwo kiri nti nakyadressinzeeko ku pages zaffe za Gagamel TV nga tugezaako okuwa clarification ku mbeera yaliwo kyekituufu ekyaliwo naye ekisookera ddala muganda waffe Alex Muhangi akolaganye ne Bebe okumali ebbanga eriwera ndowooza bukya Comedy Store etandika omu ku bayimbi nga buli mwaka abadde ayimba emirundi egisuuka ebiri ku Comedy Store. Kizibu emyezi 3 okuyitawo nga Rasta takoze eki tayimbyewo Comedy Store. Ekitegeeza abadde akimanyi nti omu ku bayimbi abalina audience awo ku Comedy Store yani ye Rasta. Ensonga lwaki abadde abeera naye emirundi ng'esatu omwaka ng'ena omwaka. So at this time around Bebe Cool omanye ennaku zino ali busy, so yamukubira lunaku lwali lwakubiri n'amutegeeza nti ayagala abeere Comedy Store saawa zaalinga nnyo era twali ffenna twali tulina we tulaga. Pastor n'amugamba nti ng'okubye leeti ngenda okugamba yamukubira lwakubiri nyenkeera Comedy Store yamukubira obulayo ebbanga yamukubira lwakubiri ng'amwagala lwakusatu ku Comedy Store. Rasta n'amugamba ng'okubye leeti onaasobola okulanga awo abantu ne bajja. N'amugamba Rasta gwe brand yo ne audience gy'olina ku Comedy Store seetaaga kulangira mwezi abantu bo gye bali bagenda kujja era munnaye twagenda otuuka Comedy Store ng'ejjudde ng'abantu weebali nga kipuluvinga kiri kye yayogedde nti gwe erinnya lyo olina abantu werinnya lyo teryetaaga kwogerera nnyo. So mukole eyo yennyini era Rasta n'amugamba nti naye nga ndi bize nina ebintu bye ndi mukola bingingi. N'agamba Rasta kyemmanyi gwe neetaaga ku edition kuba mbadde sikola ennaku ezo nga twafuna misunderstanding n'ekifo twagala kuzaawo nkolagana ate njagala sheeno gye tuddamu okukola epiikinga ennyo mu mawulire ekole. Rasta n'amugamba nti ekyo kirikirira era Rasta nga kyaliwe n'amanya nti ekiyinza omuyambako sho okupiikinga ennyo kanteeke Mami Zuwena mu audience bwe nnyimba nga Mami Zuwena ali mu audience abamwetoolodde bafuna ebifaananyi biki Comedy Store egenda tambula ku social media bamanye nti ekifo kyazzeemu okola Mami Zu yaliyo. Kati munnaye bagriwinga ku sente Comedy Store eyo Rasta oli amuyimbirako nga kyaliwe era tebagenda mu contract ya kuwandiika. Bebe Cool oba omubuukinga abantu bonna bagenda mu contract ne manager we bamuyita Council Ebo ne ba rating nti Bebe Cool mupangisizza yabagamba bulungi Kampala miliyoni 10 plus naye olw'okuba alina enkolagana ey'enjawulo na Alex Muhangi byagwera ku simu n'amugamba esaawa meka nti saawa bwezi tinagamba esaawa ezo ngenda kola ki nja kubeera ogoli kyali wange. Ekitegeeza
amuyimbira ku sente nga bakyali bateesa namugamba business njimanyi nja kujja nkole ki mbeerewo namugamba kati omanyi kyoba okola Alex akasente kange kateekeko Alex namugamba gwe Rasta naawe sya Rasta oli muntu wange jangu batonalinya stage akasente konze nga nkakuwa konna si deposit wabula akasente konna ekitegeeza ne deposit teyakola ki Bebe Cool amukiriza okumutimba nga tamuwaddeyo yadde 10 n'atimba ne Bebe Cool n'atimba n'awana abaana bagagamero ne batambuza nga tamuwadde yadde eso ne bakyali amanyi biggwa oli Alex mutabanyi we muganda we mutowe bijja kuggwa uje tamuyisa bubi Rasta olunaku lwakeero of course mwalaba ebyaliwo olwokusatu yalina media conversation about motivation bamala media conversation about motivation Peter angamba Musoga gamba abaana bange aba bamawulire bentambula nabo tebagenda tulina we tulaga kwaliko nze Jobless Shoni Styles kwaliko Sky Soldier kwaliko nani omulala awo bebo twali bwe tutyo gundi teyaliko Shira Price Bukenya Media yaliko Shira Price twali naye but later on yavaawo ne chicken naye twali naye but later on yavaawo nga ine balina bibagenda okwasaganya ne Cleberson yali waawo so nangamba bwe mmalirizawo kuba twali tulina ofuna kalanchi yave agende wakakyuse mmaliza okulya biki mujja kunsanga ku Pier 1 tugende ku Comedy Store kofe kale so Rasta amaliriza okunaaba tumusanga ku Pier 1 Entinda sawa twamusanga Entinda sawa zaali 3 ku Pier 1 kitegezanga ina kuyimba sawa nga 5-6 era we bave waka ne mamizu ne bamuvuga direct paka ku Comedy Store abeere mu audience we bamuvuga direct paka ku Comedy Store Bebe Cool ne tusigala naye ku Pier 1 yali alabo Bebe Cool omanyi muwagizi wa mipiira nnyo yali alina akapiira kalabaawo nga kamukyamudde nnyo bwe twali tulaba akapiira tumaliriza okulaba akapiira ne bamukubira essimu bo bennyini ku ssaawa zaali 5 ne dakiika nga 2 ne bamugamba Rasta gwaddayo obudde n'abagamba kale kansimbule nzije Rasta Musoga babitereeza so ankomye wali sawa bamukubira essimu ng'agamba Cobra ng'ajja mugamba Cobra simbule emmotoka tugende ffenna nga tutula mu mmotoka zaffe awo nno Cleberson manager ya Bebe Cool brand manager ya Bebe Cool ng'atuuse ku kifo manager ya Bebe Cool akwasaganya ebya music biki manager Ronnie Mutabazi ng'atuuse ku kifo ne DJ wa Bebe Cool nga naye akoze eki atuse mu kifo so fe mmotoka twajjanze Bebe Cool Council Ebo ne Cobra n'omusirikale wo omulala amukuuma so baddamu bakubira Bebe Cool nga tuli mu mmotoka n'abagamba mu dakiikaaga nenda kuba ntuuse mu kifo era zagenda okuwera essaawa 5 ne dakiika zaali 35 nga Rasta mutaka ku venue atuuka ku venue naye nga of course twajja playlist byonna nga babikola awo mu mmotoka nga coordinatinga n'ali eri nga playlist bagikola so tutuka ku venue nga Maria kyali ku stage Maria kitava ku stage Rasta tanayogera nno naku bya sente ayagala kulinya stage ayimbe tanayogera naku bya sente kuba amanya Alex ki boyiwe ebiggwa tanayogera naku sente kati sawa no zigenda sawa eweremu Maria kyali ku stage tavaayo Bebe n'agamba bana ekiki ekigenda mu maaso njala agenda akakwebaka nga alina business za inokeera okola enkeera kati ekyasingonyiza Bebe Cool bw'abuuza ki ekigenda mu maaso Alex Muhangi si ye yajja okwogera ne Bebe Cool yamusindikira muntu kati ate n'abuuza manager akwasaganya ebya ssente najja n'amugamba nti ebya ssente batandise otagala teboogera lulimi lutuufu mu kifo kya Alex okujja okwogera n'omusajja nti oba waliwo embeera naye Rasta nsaba oyimbe tujja bitereza yasindika muntu ani yayogera ne Rasta okubuukinga yali Alex yennyini lwaki wana atamusindikira muntu simanyi ebyo byonna byali easy teyeetaaga kumanya kuba ne gwe yamusindikira tumumanyi bakolagana naye ku Comedy Store naye ekikulu kyali nti singa waliwo embeera yonna nga oba akasente kaganyeemu yali Alex asobola okwesitula najja n'ayogera n'omusajja direct n'amugamba because kati waliwo kye njagala okugamba Rasta oyo Comedy Store okulaga nti Rasta boy wa Alex nnyo Rasta ye muyimbi amala okuyimba ku Comedy Store nakimanya nti abantu bano abali mu Comedy Store bagenda fuluma
balesigale nga nkalu kati ye kyakola bwamala okuyimba nadda ku tebo ya Alex Muhanji ne banyumyamu nga baboyi nga ye intention ye ya kukipinga abantu bali nga bakola ki bali mu bbaala banywa nga intention ye gyabala yes because ye amusasula just performance naye yakimukolera n'amanya boyi wange we naafuluma wano bano abantu bagenda fuluma kansoke embeerewo waliwo ne tulavaawo mwenda kitundu nga abantu bali awo banywa bamulabako abeekubya ebifaananyi nga beekubya yeyo level gye baliko yeyo friendship yaabwe kweri naye Rasta agenda okulaba zizo tebamuteeka ku stage ate n'ebyesente batankana ziwera esaawa emu n'ekitundu nga tuli mu kifo tuyingidde omusanvu ate nga Comedy Store eggwa saawa 6 n'eddakiika nga 4 tuyingidde omusanvu omusajja tebamuteeka ku stage n'agamba bannange sifuna clear communication ku kigenda mu maaso sitegeera payment ziri zitya tugende kuba contract already baji breaching zedda n'agamba lawyer we genda oyogere ne abali mu kwasaganya Alex wabataliwo obagambe bamaze breaching contract ono gwe babasindikira yajja ne sente eraze kola nedda yali azze kunnyonnyola mulindeko balindeko naye nga ate munda mulimu abantu nagamba Alex ono ayagala kuntakinga for granted munda eriyo abantu batudde bayingiridde bwereere nagamba bannaye nteekamu munda banteekamu ebintu olabye video gyatadde leero ya milioni nga 13 eyo video eriko tiimu Kireba yavuga emmotoka manager Kireba yavuga emmotoka manager Roni Mutabazi yavuga emmotoka Jobless Billionaire yavuga emmotoka naye kennyini n'avuga emmotoka ne tutuuka ku venue tannamu yadde deposit ezo emmotoka 4 mu kifo ago gonna amafuta ekitono ennyo eyiye eyinza okuba okuva entindo oba ekiwaatula okutuuka awo ng'eyiwa emitwalo 4 webale nakunyambako kati bwe giba mitono bale emmotoka 4 zanywa sente mmeka okubeera mu kifo manager Roni wasula walako ku bebekulu wasula Jobless ye yekyena Jobless muleke tuyine entalo zaffe ne Jobless yala kundetera muzibire Jobless so kati eze motoka ezi ziri mu kifo bwamala okuyimba ku stage buli bajjidde mweze emmotoka abocha buli omu alina ogenda nga akoze ekikuba bakoze ate bapromota njalo bajjukizaamu Bebekulu ye muyimbi atatambula na gaali enoonya serefi oba nfuna Bebekulu ye muyimbi tatambula na gaali enoonya serefi atambula n'abantu abali responsible abali mukola abalina responsibilities buli abeera around him abaze kola abali ku mulimu bw'aba agenda abeera ne brand manager Kleberson musajja alina business gyalekawo okujja eno akole ki akole manager Roni Mutabazi manager tazze kima serefi tazze binombu ntambuddeko n'omuyimbi Musoga Eclipse presenter alesewo omulimu gwo gwa UBC alesewo emirimu gye ku Gagamelo TV ajja akole alina okusasulwa Jobless Billionaire musajja mutunzi wa mamotoka agavuddeko azze kola ki kukola Kobula ali mukola Kobula alina okukola mwezi nkubalira talina muntu ajja kuyenga akimye eki serefi banono benkubalira batambula nabo everyday sinateeka mu bashoni styles abajja olumu n'olumu lawyer we council ebo buli wabeera alina okubeerawo in case of anything alina okusasulwa head of Pyala waliwo bemutamanyi waliwo head of Pyala naye abeera mu mmotoka omwo Musoga kyekyo kifulumye lwaki ofulumiza statement bwetyo oli ane yagamba no wangamba no ngagamba kunze mbu ndi boyi wammwe naye ngamba isizamu aha oyo ye head of Pyala ye yabin forwardingira n'agamba ono akola biki ate nga musajja waffe kati oyinza okuba tomumanyi naye head of Pyala agamba biki bino naye alina obeera ku tiimu amanye omuyimbi bifaananyi ki Musoga byagenda okola ki kati gwe mulaba musajja kubeera eri brand eri waggulu gwolowooza bintu bibeeraawo nti Musoga akuba kifaananyi n'akiteekawo nedda nkwata ekifaananyi ne kiyita mu gundi ne kigenda n'omuyimbi tamanya na kumanya nti ekifaananyi kifulumye waliwo tiimu everifying nti ekyo ekifaananyi kifulume Alex ono nga yasobola okubasindikira omuntu mwe tiimu ya Rasta mwamusindikira omuntu okumugamba ga mazima kino kiganye katugende
omuntu oyo yennyini ye yafuna information bwe yasindika nti kiganye tugende. Twali twakava mu kifo nga twakatambula tetunatuuka na ku Pier 1 Entinda ne tulaba tweet ya Alex naye nga mu kifo tubaddewo essaawa emu n'ekitundu naye oli boyiwe bamaze ebbanga nga bakolagana naye bafunyemu misunderstanding just one day nateekayo post yemukuba 1 hour 1 day yawera omuntu waba kyaliwo nga tuli bakyali tusobola okwenyiiza ate nno kankubulire singa Alex yavaayo n'ayogera ne Rasta yali agenda yimba. Rasta omumanyi omutima gwe munafu musajja musaasizi yali agenda yimba abakujja wabweru n'amunyola n'amugamba Rasta ebyaddala biri bwe biti sente nazifunye naye nazikozesa kino ne kino naye nkusaba nyamba oyimbe tujja bimala. Rasta yali yimbye talina buzibu teyalivudde kuba yali akikoleddeko omuntu nga ndaba alina gwe yakikolera n'amwongera ne sente nga ndaba ate naawe omumanyi teyalivudde kyova olaba na intaneti yagambye nti yadde Bebe Cool simuwagira naye ate olimbyemu omusajja mukolaganya naye emyaka 7+ leero lolabye nti talina bawagizi leero lolabye nti mubi wateeka okuba aliwo ensonga era njala okwebaza social media nti teyagumusalidde yadde yajeeyo posti Alex yadde yajeeyo posti mu mutima mulungi lwa brand y'omusajja gyali mugezaako okulwanirira buli kaseera esigale ng'eri waggulu gwe nova n'ogikolako posting eyo ffe twagala public apology no twagala aveeyo Alex agambe nti nze Alex Muhanji wa Comedy Store twafunamu obutakkaanya n'omukulu Big Size Bebe Cool issues za payment nali n'ensobi era nsaba mukulu wange ansonyiwe tuddemu tukwatagane mu business. Obutakkaanya obwo tubunenyezaani? Sigenda kuddamu kibuuzo ekyo ogenda kyeddamu. Obutakkaanya obwo tukola ki? Tubunenyezaani. Bebe Cool yakkiriza okuyimba. Yajja ku kifo. Yatuuka ne mu kifo. Yatuukira mu budde. Byonna byonnyonnyodde biraga yatuukira mu budde. Kibuuzo kati oba tosobola kiddamu bali bajja kiddamu. Mama Zoo last okusindika Mama Zoo entegeregana yali etya? Mama Zoo jukira nkugambye nti oli yamunyonyola n'ayagala njagala ekifo kiddemu abantu bamanye nti twazeemu okola ki okola. Mama Zoo na brand okumusitula okujja okola celebrity appearance olina omuwe miliyoni 10 ekitaaliwo okutuula mu kifo naye yakikolera boyi we n'agamba Mama Zoo genda otuule mu audience nga ne audience wera Mama Zoo tiwali babeera na happy ebakushuwa ne zuwe no kyova olaba audience yali mu selfie tebalina nenjala n'okwebaza ba Bebe Cool balina empisa balaga maturity n'omuyimbi ne waatajja teri muyimbi yamenya kacupa teri muyimbi yayomba bamanya nti olaba omuyimbi waffe talinye stage bateeka okuba aliwo ensonga eri serious kuba bamumanyi mu history wa Uganda yeyo show Bebe Cool gyatuuseeko n'atayimba nadda ewaka wali ekiwuliddewa nti Bebe Cool bampangisa ano n'atuuka ku venue n'atayimba n'agenda nti Bebe Cool bampangisa ano n'atajja kuyimba nze nkuze mpuliriza entertainment news nga sinaba nagiyingira sikikulirangako wantu wonna nti twampangisiza ano n'atayimba n'agenda kyasoosaawo kati n'abawagizi bagambye olaba kino kibaddewo wateeka okuba aliwo ensonga Bebe Cool takola bya kisiru ate nga ne Mama Zoo bamulabyewo ate n'obuzibu nti n'emmotoka ya Bebe ne ttiimu ye nga eri mu kifo tabula nti atuuse kasita olaba Musoga ng'atandise okwetala around stage anoonya ango zagenda okukoleramu ng'omanyi alinnya waka Mutabazi alina ako kaakola alinnya waka ng'omanyi olabye kireba ye brandi nze waali ng'omanyi omusajja waki kitegeeza aba talinnye stage waba waliwo ensonga lwaki takoze eki talinnye stage so nzi kyenkugambye kyengenda okuddamu tusaba muganda waffe Alex Muhanji kyembalengenda okubuuza Alex ono mu kujjayo tweet gye yasooka yazzaayo endala okunnyonnyola abantu byonna ebyaliwo teyazizaayo tweet naye ekyokujjayo teyandibadde solution solution yonna etaasa Alex kati Bebe Cool gwalina onnoonya kuba kati ye ne waayogera ki kuba kati kiyinza okuba ekyo nno kituuse ne ku bayimbi abalala bangi nga ye Bebe Cool yagambye tajja kigumiikiriza n'agamba kanjire ne tunenya abayimbi naye nga bapromota balina kufuna ekisobola okuba nga kituuseewo ku bayimbi bangi ne mutamulaba ku stage walaba gundi walaba Alien Skin
waliwo eshemu gye bamutegekako entebe n'atalabika. Ne Spice Dana. Promoter yake nyinyi n'avaayo n'annyonnyola nti finances zaabadde tezimala, omusajja ne mugamba tajja. Ne beewa ekitiibwa si kutuuka ku show ate mudde mu kwewalana. Era saa zino Alien Skin n'oyo presenter bali bati bamukwano lwaki yamukubira n'amugamba owaayi ekintu kiganye tojja. Ne kati omusajja avuze emmotoka nnya zizze mu sifo. Abantu bagize nabo bonna ino basasula. Ate gwe mugamba ayimbira obwerere. Olinga alaga Alex nga yafuna obuvunanyizibwa ku lwokubiri. Okubira Rasta namga Rasta njagala kutimba. Yandibadde asobola okufuluma mu comedy store gye yali atudde. Najja n'agamba Cool n'amugamba nti Cool ekintu olaba kitagaddemu. Naye gwe oli boyi wange bijja kuggwa. Billa Bebe Cool yali inye stage n'ayimba. Wayingira munda kyali kitya? Kyali kitagadde. Mwalimu abantu. Baffe ne wano wabweru wetwali nga wali munda olengera abantu nga mwebali. Mami Zoba we yatuuka ku table expense yagejja ebintu bye yasaba. Okusaba atya? Ebigendera ku table. Asobola okunywa akakadde. Mudachi musaawe muje gye yaliyo nga tetunabatukawo. Mami Zo. Mami Zo atatambula na gaali. Ate atanywa mwenge. Nga akanywedde mu soda akakadde. Ne gaali. Kuba yatambula yalina mukwano gwe omukyala baliko babiri. Mami Zo n'omukyala omu. Je mukwano gwe. Kati wa njalo ngambe soda gwe yanywa musogo biwagira ebyo mbusaka mu friends biki ebyo byali kati motivation gwe yatadde ebyo bintu mugenda bira ba 5 years from now olaba kamilioni kye yakoze anti awe tulaga kati industry egenda terera Alex boba ovuddeyo ngatuva kwa Alex Gagamero family kiche mwagala Alex akole twagala Alex aveyo ekyo kyaffe ngaffe bagagamerian abagira Bebe Cool naffe abakozi be naye sife Bebe Cool Bebe yeta navayo ku Bebe Cool tova nkuza mmwe mwagala Alex akole kiwala na kirungi ogamba kali kaja tumulabe fresh mulungi amachi kasuku ne wabeera wano nalolobala nenda wali mu bitabasa mulungi anti nange ndi student era kisinziro oli wa senior fogo oli makereri katuwo ate kije abagambye nina wasa gwe nsoma naye nonye yamala so njalo tujja mu balaga wa mangazi so fengaffe bino si bigambo bya Bebe Cool bino byaffe nkola ku Gagamero TV ndi position enzo okulowoleza bagagameriani banange kye bakola ki kye baagala wane mu group obeeramu WhatsApp group twagala public apology nga tawandise na ku Twitter atekewo kamera ye recording agambe nti nze Alex Muhanji owa Comedy Store twafunye misunderstandings oba obutakanya n'omukulu Bebe Cool nalemereddwa okutuukiriza contract yange naye ku kuyimba ku kivulo ekyabadde enaku z'omwezi nga 19 olunaku olwokusatu mu Kololo nsaba nsonyiwirwe tudde mutukolagane nze nammwe sibalinaako buzibu era Bebe Cool mwagala nnyo ngere mukimanyi nti mbadde maze ebbanga nga nkolagana naye ekyo ekyaffe wekiggwa agende deni afeesinga erigo tiimu ya Gagamero nga tanatuuka ku Bebe Cool waliwo ligo tiimu awo naye ino muhando linga tekijja kusoboka asooka amalirize ffe bw'amaliriza okusatisfyinga ffe bamusoga kati ate addekaawo ligo tiimu management anti kati byetusabye bingi kyogamba Bebe Cool byateekamu n'agenda ennyimba ne bazima sitalingira ebweru olimba motivation olulabye gwe kennyini ongambye miliyoni 10+ kyogamba ekyo kingi kyetusabye ku gundi kye yakoze ku character assassination gye yakoze ku brand mwagala ebintu bisatu bw'amaliriza ffe bw'amaliriza okwetondera ffe ayingire bayoya abamalirize ensonga ezo eza ssente kuba naawo Rasta yasasula abakozi be yatambula nabo yetusasula anti ffe tuba tuzze kukola kati alina omaliriza ne ligo tiimu emubulire nti damages zino omusajja avuga amafuta ayinza okuba yakoowanamu ng'alwadde munyize nnyo emmotoka eyinza okuba amafuta oba tanka yayonoonekamu awo nga tuli ku kifo oba omusajja yeekangamu omutima security ng'alaba teri kiriya mu kifo kati ligo tiimu ebyo yebimanyi omusajja we yali awo yali mu mbeera nnungi kati ntegedde mwabawadde kamiliyoni amagezi agaki
ag'okutwala munnamulere munnaffe. Bw'okula okolanga omukulu, bw'oba omuto okolanga omuki? Ng'omuto. Bw'oba omukulu okolanga ki? Nga mukulu. Omukulu. Kati Chameleone takyakuba mpi. Anaazikubira wange ataali eri mwana. Atakyali ku level ekuba mpimbu. Simanyi Feeyi yanjogeddeko kati Chameleone alwane ne Feeyi. N'obwa Feeyi bwe. Alina kukola wati? Feeyi wavaayo n'ayogera ku Chameleone. Chameleone talina namwogerako yadde omukuba oluyi. Kati Chameleone ne Feeyi mu conversation y'emu golaba bigatta. Tebigatta. Kati aba alina okufuna eri gy'amuyita. Namukasa avaayo n'akola video. Ng'aga Chameleone yakubye omukazi empi. Era we twogerera. Ali mu kkomera. Namukasa era y'omu ye yatugamba Chameleone we yalwala ng'agenda wali e Nakasero mu ddwaliro ne bamutwala e Nakasero mu ddwaliro. Y'omu ye yatugamba nti Chameleone yeerwazizza Juliet Zaweda amubanja ssente. Zaali milioni lukaaga? Yeetwala mu ssente n'atuwa ne ffiga awo. N'agamba mubanja ssente yakoze eki? Yeerwazizza. Musajja n'agamba neerwazizza. Ne wayita ebbanga ndowooza lyali lya lunaku lumu enkeera. Juliet Zaweda n'agenda mu ddwaliro okulaba kwani? Ku Chameleone. N'amugamba n'ebyogerwa byonna sibimanyiiko. Juliet Zaweda gwakola ki? Gwabanja. Oli obutaagala fiira mu mboozi ye n'avaayo n'agamba nti oyo Juliet atwefuulidde naye yatuwadde story ye kennyini n'atusasula n'ogikola. Ebyo byogerwa obujulizi weebuli. Obwaki? Obwokubanga kuba we ssente wemba nakuwa musuda wemba ndi Makindi ng'oli ku UBC kitegeeza obujulizi bubeera wano. Kati Juliet Zaweda ateekwa okuba alina obujulizi ng'asindikira Namukasa alina obujulizi nga Juliet Zaweda amuwadiru y'okubanja Chameleone nga mwana details ne ssente zakola ki zabanja Chameleone kati byateekwa okuba ng'ali nabyo. Namukasa y'omu oyo alina okuba nga amanyi nnyo Chameleone nti mulamu nga ne badokita be ayogera nabo naakumanya nti Chameleone yeekoza si mulwadde. Byonna ebyo alina okuba ng'abimanyi. Lindako nga biwanvu. Biba biwanvu anti kati obuzibu bwe tulina buli bumu. Namukasa yasoma amawulire. Simanyi nze okubeera mukono gwa Namukasa natandika kumulaba ku gundi ku baba. Ku baba n'afunamu obutakkaanya ne fangoni. Kati Namukasa kyengenda omugamba olaba nze ndi mwogezi sobola okuwemula enkya n'embeera nga TikTok okufoyo nze aliko nze akyasinza owemula. Nsobola ovuma sobola okeera ku guuni naye olina okwerekeramu ak'obuntu n'omanya kino ekivaawo kyekiddako. Abavumye abantu bonna baliwa. Kyekibuuzo ekisooka. Buli gw'omanyi nti yali akola ng'avuma nnyo baliwa ddagala si yakola. Buli mwaka baba balwankinga ba pulezidenti abasinga. Kwali ku top. Buli mwaka gana amanya tegakyuka nga balwankinga ba pulezidenti abasinga ddagala asirwanga. Calvin the Entertainer, MC Katsi, Farida Nakazibwe. Amanya bwega tegatera kukyuka manyi lwaki? Credibility. Naye ate waliwo abatandika ne baddagala asinga bawemula. We bali. Naye tetumanyi gye bali kasaawa zino. Golinga agamba mu Namukasa teyagasoma. Sinagamba nti teyagasoma. Mbuziza nti yasoma amawulire. Ekyo kibuuzo. Kyemanyi baamutikira naye simanyi ya degree yali yaki. Kati bw'abanga yasoma ne gaba si mawulire. At least obeeramu ne ka professionalism ng'omuntu. Noba nga tokola bintu byanjwanjwa. Kyova olaba nze nasanyukira nnyo oyo mwana Chicken. Namusanyukira nnyo nti yajjaawe mula yajja ebintu byako yalina ebisitole bye yali akola bi content nga maani nga sibute nengamba naye bana abaana babazaalawa naye omwana we yakyusa n'atandika okukola kaliya gye yasoma kyemugamba y'omu ku ba credible journalist kati abali ku TikTok okwo aba information omulungi. That boy is very credible. Bw'aba akola bulungi content we nga presenting amawulire ge agakola buki bulungi. Kati Namukasa ekimujira ye problem je naina ne gundi pressure likes ye problem je naina ne Frank Antambi. Pressure likes ye bamalamu. Ntambi nga akola research. Ntambi y'omu kuba analyst abalungi wano e Uganda.
okiwulidde y'omu ku ba analyst bembelieving anti mulungi e Uganda naye ebimu ku byatandika okumuttira akatale n'okumwonoona mu bantu abategeera kuba alina akatale somewhere byanjawulo. Douglas yagamba nti sijja kolera the fools. I am going to work for the people abagala real information. Ne Calvin agamba nsigenda kolera basiru kankolera abantu abagala information omutuufu. Lwoyagala okusanyusa abasiru gwoba wetanga gwo omuntu kuba n'abasiru abo ebadde ewaka bagezi wala gwakala aka video ka Gloria Bugi osobola okalaba bulungi n'osanyuka akatambi ng'oli ne musoga ne musiru wala mwemi ne mukala kyanana kinyankole kiki mama wo bwakwata essimu bwati mama wo n'abikula bwati gwaji musikako ngomanyi wagenda otukira aliwo aka video ka Gloria Bugi obozeemu amagezi olwo kati kyolina omanya abasiru omusiru atuuka ku stage eddamu amagezi n'abanga takyagoberera gwe nga kati alina kunoonya ani ayogera ebyamagezi nti ddagala asirwanga. That's why buli baba ranking aba president abasinze era omulaba ddagala asirwanga Calvin MC Kati ddagala asirwanga Calvin MC because bo bakuma credibility n'omuwa story nti gundi bamusibye mukomera oba toyina credible information about it tagenda gikola at least ajiwa makona nti makona giyiseeyo milioni 10 sente entono nnyo ku linnya lya Chameleone nnyo milioni 10 Dr. Jose Chameleone kono gomusabye 10 it doesn't matter what matters is the name Dr. Jose Chameleone. That name is worth billions of money. Ye yayimba Mama Mia oyo Chameleone. Nayimba Dorothy. Ye yayimba ne mubogolako remix. Nayimba Kipepeo. Kati gwe yalo kungamba milioni 10 sente nyingi nnyo kuye. Ndi kuono ko bali muzisa. Ate tukonsideringa gwe bazisaba. Tukonsideringa ono gwe bonoonedde bintu. Basabye sera kusinzira kuono gwe bonoonye bintu si gwe bazisaba. Gravity tebamusabye billioni kulimba lwa kafeero negwe azirina asobola banazo naye gwoziraba nga nyangu Gravity ozejja kwazigaba obugabi so amateeka tegakonsideringa gwe mbu simanyi Musoga yavumye President Museveni engeri gyali nti ye Musoga bambi tetumusiba bakoze character assassination ku linnya ly'omuntu komera chobola bane oba oli mulwadde wa sirimu oba oli mulwadde waki bakutwala ne bakuweera eddagala mu komera naye nga bakusibye so gwe togenda kuva eri otunule mu kamera ovume bantu olw'okuba gwe Musoga oli mulwadde mutebajja kutwala mu komera nedda ssebo kati noono ow'ekikumi obwo obusente bamuyambye butono nnyo Chameleone era bw'aba walina wasobola obujja agenda abukime mangu anoonye balooya ba Chameleone nga tebalina bitwala ku level ngambe tebasaaga abo balooya tebagenda saaga kuba nabo baagala sente ekinene nnyo kale ekikumi ekinaagaana na Mukasa ajja kutaataano emilioni bw'aba tagalina ajja genda mukomera anti omusango ogwatandika otambula nali ku gundi eyo wetwabadde conversation ne Bebekulu nabaddeko ne looya wa Chameleone ne piara wa Chameleone gwomanyi yonna bali batandika ddokola ne sente balina osasulwa nti balooya kati Namukasa Kamina wagamba nkusonyiye balooya bano balina anti Namukasa agenda gamba nkusonyiye naye balooya balina obbajjamu kale wekinaagaana ennyo nga Chameleone amusonyiwa ajja vaamu milioni 10 asaaga ye ali ajja gitunda mukolerera ali yeyo mayeba sondera Musoga anti ebyo byonna nkugambye amateeka tegagenda bikonsideringa amateeka gakonsideringa oli gwolumiza okitegeera kyova olaba ekyapalasoni aliyeni tebajja konsideringa mbu simanyi muganda we mulwadde ali bweru gwe bajjanja nedda mujjanja we mulwadde wammwe naye naaliyeni musasule emmotoka ze oba yeetonda kati ekyokwetonda eba option yonno akusuuyinga amateeka tegakonsideringa oli gakonsideringa ono brand Chameleone Dr. Jose Chameleone the brand controversy zonna ezibadde ku Chameleone eza violence bw'ovaayo ate n'omukolako ekintu ng'ekyo ng'ali ne mu ggwanga nga America kati gwe ye Namukasa tamanyi kyakola nti omuyimbi gwayogerako global artist
yabyogera mu Luganda tamanyi nti waliwo blogs ezisuusa ne zizza mu Luzungu nti Ugandanista Dr. Jose Chameleon in US violence biki Abamerika bagenda otapinga tulina omuyimbi ali mukola violence wano mu USA ali munsi ekyo kyokka kisobola omukomyawo e Uganda natafuna treatment kati gwe Namukasa oba okoze story ng'omanye eri mu Uganda eri Trump ng'agifunye muki mu Luzungu nga bagamba ono omuyimbi munoonyerezeeko omuleetera obuzibu kuba bajja munoonyerezaako bazuule ne fayiro endala eziri e Uganda omuleetera okola ki okudda kati okwewala ebyo byonna Namukasa alina ogenda mu kooti okunnyonnyola ebigambo byali mugezaako okubanga akola ki babadde serious anti nze nkugamba okubeera mbu olupapula bakutte pepa ne batandika okuvunula buli kimu naye owulire kye nkugambye baddiya gano mapya owulire kye nkugambye Namukasa newewumuddemu ne bawummuzaamu kati ate ne Juliet oyo asobola okuba nga yasiba Namukasa Juliet asobola okuba nga yasiba Namukasa kasibye yeerulula Juliet mujjukira wano kyobola ngambye Namukasa ali yeyo funa agigula ng'okya Namukasa funa agula ali yayo ng'okyasobola omugamba nti nawe yongerako kuba ate wonna ayingira kooti bwoti olizasanga za bajja gikuwamu ne miliyoni 12 osobola okweta anti ojja kuba osonda buli kasente kavaawa kati Namukasa nga tebinnatabuka wano noonya akuwamu ali yeye miliyoni 20 si nyingi 25 25 nyingi basobola zikuwa ng'ofunye muvuzi ng'ofunye muvuzi nga si musuubuzi omusuubuzi biralamu omusuubuzi ayinza olaba omusawo wange oli mu makati eyaliyo oyinza n'ogitunda 8 ku musuubuzi omusuubuzi zino bakyazigula ate nga bakugambye yalina kaashi ate nga ze zikutaasa kati Namukasa nkugambanga muganda wo gambanga ndi mutoowo kuba nakulaba yasiba nkugambanga mutoowo Namukasa noonya agula ali eyo bagikuwemu miliyoni 25 ogira oba nazo mukama wakuyamba dokita n'akusonyiwa n'osigaza balooya obaweeko miliyoni 10 ofise 15 onoonye siyenta ekozeeko 18 ekozeeko ng'eri ku ajja gifuna naye embu mutadde wala nnyo tumalize ne Shalom ne Frank Antambi bakukuluma list kije bakukulumira yabamawulire gye bafulumiza baade balina okubeera waabo Shalom siyo natunda eddagala erya gundi eryamayiga ekisajja nerigeza mbadde manyi Shalom gogamba mulala gwe manyi gogamba mukwano gwange Shalom 256 alina kubeerawa YouTuber Shalom YouTuber officially kati sicho kuba channel agita Shalom 256 Shalom YouTuber kati Frank Antambi ekya journalist ekyokubeera anyway tumuteekemu analyst kubata kyayi journalist yafuuka analyst byanjawulo journalist ne analyst byanjawulo kati ye kati katumuteekemu ba analyst Frank Antambi analyst list yabadde ayagala kubeerawo yaba media personality abakoze eki guno omwaka bali ku top yako guno omwaka abali ku top kati ye top gyaliko yeeriwa kyetaaga omubuuzi Frank Antambi ali analyst mulungi n'engeri gyakolamu ebintu bye naye baba lwankinga ba presenters abasinga list eyo tewagirabyeko kati kambabulire ebintu ebimu ku bye babeesingako ekisookera ddala credibility kiringa kufuna mulimu ku UBC tosobola kufuna mulimu ku UBC olw'okuba owemula nnyo tosobola kufuna mulimu ku UBC olw'okuba obuuza ekibuuzo gwe lwaki wajjamu olubuto tosobola they consider credibility because they are not after impressing every fool they are after serving the nation gwe mulamu gwabwe inspiring Uganda si confusing Ugandans you get my point kati okufuna omulimu ku kitongole ng'ekya UBC olina okubeera credible ne channels ezimu wano nga NTV olina okubeera credible okuwa omulimu ne channels endala ez'enjawulo kati bwe baba bakola ebintu ebyo oba otunuulidde namba emu yabadde eddagala asirwanga
namba 2 yabadde Calvin, namba 3 yabadde MC Cats n'okukkirira sigina wano kati nandibadde njiyitamu. Batunuulira mileage yo ng'omuntu coverage tekiri ku waliwo gwe nalabye ng'agamba simanyi kati laba ono gundi alina following bweti Uganda erimu abantu bameka tekiri ku following namba meka zo ina ku Instagram Uganda erina abantu bameka tuli mu miliyoni simanyi meka miliyoni ezo ani wano mu Uganda gomanyi nga presenter ngaweze miliyoni 10 z'abagobereza Uganda simumanyi naye okimanyi nti NBS erina abantu abagiraba Uganda yonna ekitone nnyo esobola okuba nga we tuba tuli emiliyoni 46 tuli 45 zawe tazinawera tetunawera nange saabigoberera baali bakabala nja kugenda nkebere mu gundi kibi nnyo okubanga ndi journalist nga simanyi namba ze tulina naye katugambe kale we tuba tuli miliyoni 4 mwezi 5 abantu miliyoni 2 basobola oku accessinga TV emiliyoni 2 mu Uganda kati with this advancement basobola oku accessinga TV kati ku bantu miliyoni 2 abasobola oku accessinga TV abantu tubale nti miliyoni 10 bafollowinga entertainment ekitegeeza balaba Dagala Swanga balaba After 5 balaba Horizon Vibe bamanyani Calvin ne MC Cats bakola ki bamanyi kati baba ranking tebatunulira Kampala singa babadde batunulira just Kampala wano singa eyo list Kasuku ye yagibadde waggulu kuba tuogera kati omuntu gwe tukererako ku macha kusukolenga ku masimu gaffe nga yaliko yani ye Kasuku naye ate rankings wezaze zaalaze biki because balina coverage ya Uganda yonna kati kogenda sanga post ya gundi ogenda sanga video ya Kasuku nga bagitemye ku TikTok ngeraga abantu abakagira bali emitwalo 9 Kampala erimu abantu bameka mwenda jisuka mwenda kati mwenda gusuka na mwe Kampala okimanyi nti tuina audience nene yebweru abatugoberera baba online bajja kwesa abantu kweje emitwalo 9 kuliko abe Dubai emitwalo 9 katugambe emitwalo 9 tetugamba na 9 kuba ne wano mu Kampala wakatuli bakadde bajja kwesa abantu emitwalo aga bali bweru ngemitwalo 4 be bana Uganda bedivide mu Kampala Jinja Mbale wa kati we no gamba nti akikubye bamulabanye Uganda no is a section of people abakulaba in different ati waliwo abamulabye nga bali mu America waliwo abamulabye nga bali Tanzania waliwo abamulabye nga bali Kenya naye wiz Dagalas oba Calvin ojja genda wansi Mbale eyo ng'omwana agoberera entertainment amanyi nti oyo Calvin ogende koboko wansi ngomwana alaba TV agoberera entertainment yakimanyi nti ye MC Cats ye Dagala Swanga ngamba mbuso ologende Kotoberi simanyi Tirini Malawi Malawi nsindala bawe ekitundu kyagalo kana mu akabongo waliwo ifo ebito ne tuteekawo MC Cats ne Franco Bashalom basobola tebabamanyi bana ababiri tebabasaba selef tebabamanyi Eterinyi I'm being honest tebabamanyi tebaina masimu blood I am being honest tebakola ki tebabamanyi era nange tebamanyi I'm being honest with you tebakola ki tebabamanyi twagenda bayitayo batya kati tuzimbira oli nampita erinnya Rasta naga musogo okoze erinnya neno bakumanyi nenga mu bantu abaliwo nga 10 obadde wa abantu nga 5 abakola ki abakuyise abammanyi kitegeeza be balina access ku internet ate nze inako ne factor nti mbeera ku ki ku TV oyasobola okubanga kati ate ne tappinga mu osho ya Calvin oyasobola okulaba nga alaba dakika zange zendipotinga mu Horizon Vibe nga weyantegeerera bayombera bwerere ababamanyi balina genda ku street ze Dubai buli muna Uganda ali abamanyi era Shalom ne Frank Antambi bwe batuuka ku street ze Dubai oli ne yeefula atabamanyi abayagadde bazalawa kuba abeeyo buli afuluma wano kyasooka ogula smartphone kumutwaliriza budde kuba data wabwerere yes kyebasooka ogula smartphone batwaliriza ki budde
Kyova olaba nti ba TikToker asobola okubeerwa kuno ino okonga wakabi n'atuuka ku ground nga talina kyakugamba. Lwaki abamulaba bali mu nsi zaabweru abamu bali eyo biki wane Kampala biralamu. Kyova olaba kuzala w'abantu nkikwanalizingire bulungi n'okiwulira oba nzalayo bantu. Okinyonyodde bulungi okusinziira ku ssimu ne TV. Okitegedde birimu enjawulo nti osobola okuba ne video ng'abantu abagirabye bali 9,000 naye nga tulinako 5 gebweru nga 5 gonna ga bweru nga 8 be bali wano ate nga kati bedividinzeemu ab'ejjinja oba bakulabyeyo abantu 4 e Kampala ne bajja ne bakulaba 3,000 Kampala gundi yonna Wakiso Ntebe yonna eri mu Wakiso ne bakulaba embala ne bakulaba ne 40 gwenolooza Uganda yonna ekulabye. Awadize Dubai bano bazirya Dubai balya best influencers sia Shalom oyinza omukwatayo best influencers Louis Rate oyinza omukwatayo oyinza obakwatayo aba Louis Rate Rama oyinza omukwatamu chicken oyinza obakwatamu Sira Place Bamada tosobola bakwatamu naye kati ku ground ebiba biralamu mbutugenze tirinyi era alina n'okwebaza Mukama atuukayo n'awulira ayita ati Sira Mama Black Mami alina era no aba alina olw'ogamba nti Mukama ankoze engalo maaso n'abayimbi tebabamanyi nga tukiridde wansi eri Buladi n'abayimbi tebabamanyi. Nina omuyimbi gwe twali tuwakanako wano munene nnyo ne mugamba oyo muyimbi waliwo abali wano mu Kampala nga tebamumanyi ne bawakana tekisoboka. Nakugamba wano abayimbi bensiba ssente nti oli aba ayagadde kuzalawa Chameleone Bebe Cool ne Bobby Wine mu bayimbi Uganda yonna boda ku boda oli aba ayagadde kuzalawa kaalo ku kaalo oli aba ayagadde kuzalawa addakaawo ye Kenzo oli aba ayagadde kuzalawa buzalayi kuzoleya era oyo ezoleyo naye wano mu Kampala mulimu abantu bangi nga tebamanyi King Saha si kumujerega amazima bangi nnyo nga tamumanyi nga atunalaga yaani oyo tebamanyi King Saha orokididi kati otandise ebintu byammwe ebyo nze I'm just analyzing things saagala kola character assassination ku muntu njogedde ulira amanya genjogedde Bebe Cool Bobby Wine Chameleone nendetamu Kenzo ate yabyoyogedde tutadde akayimba akapya Mugagamelo akayimba bakayita motivation ekifaananyi kyo lwelumu ku luyimba lwendowooza ate nze bwe mba njogera ebyange nze basizubisamba olw'okuba oli kyali wange oluyimba lulungi video nnungi lwelumu ku one of the shortest song oluyimba luli mu dakiika emu n'obusekendi obugwamu awo 5:8 teruweza na dakiika 2 lumpi nnyo nga bw'okiwulira lumpi ng'obulamu bwa Bukenya naye Bukenya wangadde nnyo bumpi nga saizi ya Bukenya bumpi nga saizi ya Bukenya media waye mumpi naye asubira owanvuwa namulaba awo okwenyumirizaamu mbu alina baasinga obuwanvu Muzeeyi Sula yamugamba Wasula Motors yamugamba Bukenya owanvu yennaku zino naye n'atambulanga omuntu akuvuma nga naye tomanyi nti bakuvuma naye ali alowooza mbu muwanvu naye no yangambako munze teri atamanyi ne mugamba sirika namusirisa tumuteeka wali ku sawa ya Queen ayinza okusulawo olunaku lwama nga teri amusabye serefi tugende YouTube ekisooka ne serefi yete nyuma ate sobola nyuma kigezese olina smartphone kigezese tuukayo emakini ekyemayo ojamulaba ojeyo esimu mwekubye serefi ojja giraba gwajjayo simu yo ekyo omutwe ogumuli bwe guti ogwa Bukenya munene muzibu kati wajjayo esimu bwoti okube serefi tosobola bujonda bane Bukenya aliyo ndabyeko nga nekubye serefi ne Bukenya ne jobless tulina zi serefi Bukenya muko mtu gwa Bukenya tegunyumira serefi Bukenya bino byowulidde bigambo bya magezi
mubeere bulungi mweraba kuba ye ono.